Eyo nga tuvuddeyo munnange ewasesha mayanja congratulations naffe tunatuwezezza emitwalo 5 tujja vayo tukole endowooza kapate sicho Lawrence waliwo abatole ddala ku YouTube yaffe Celeb Jazz obanga tutranko genda ku Celeb Jazz ku YouTube like comment and subscribe ekipande kino nga bw'okiraba kyekigambo ekiri wali ku YouTube channel yaffe so ne wana ate wenyenyini okubanga tukutuusako stories wano ku mayengo ga TVs ez'enjalo wano mu ggwanga lya Uganda naye nga twagala okwebaza mwe nawe nabatusupportinga naddala bannaffe aba KingSmith Studios. Thank you so much for the support that you give us each and every single day. Ate n'abannaffe abaggalirewo at furniture era still awo ku enankulabye ku 0701 15 24 92 ojja kuba owafuna bulungi nnyo kale awo nga tuvuddeyo munange omukulu amanyiddwa nga Gravity Omutujju congratulations nnyo era njagala okugamba munange akayimba yazijukiza akayimba kayimba amawina okategedde ne KingSmith era njagala n'okwebaza abayimbi mwena abavudde ne mukongratulatinga Gravity omanyi mu during COVID yavayo n'agula emmotoka ati that is V8 right V8 eno ne bagamba bakyamubanja era yaliko ebintu bingi nnyo nabantu bagamba lwaki Gravity aguze emmotoka nga tanazimba tebagamba buli omu Gravity nabeeraga buli omu alina priorities ze emmotoka eno egenda muyambako okugenda mbivulu akukyegenda sokola sente kumbe Gravity alina amaka mega multi-million billion house gyali mu kuzimba side za wali wa ebbunga kati munange olunaku lwa Monday Gravity ng'avaayo nga posting ebifaananyi ng'abagamba my dream house has come to pass era nga ayagala okwebaza mwena n'abafaani abavudde ne mulaba nkolaki mumuwagira ennyumba eno munange etudde ku bwaguuga bw'ettaka eddene ennyo ndessaagala bagamba si decimal wabula foot abasinga mugamba 5 ku 10 abala mugamba sima 10 ku 10 abala bagamba decimals 12 ku 2 kwegamba ebintu ebyenjawulo but Gravity Omutujju nga olaba ebifaananyi ebyo yavuddeyo n'azimba ennyumba eno era nga munange ennyumba eno yabisenge 6 bweddu yagitaddeko compound ennene nnyo ng'erina amataala gatemagana mujjukire muno wadde olutalo lw'okulaga amayumba KingSmith last year avayo n'alaga ennyumba Mikwai n'avayo n'alaga ennyumba sikyo muganda wa Bobby Kabaya naye netubalatira ennyumba ye twawetako n'ennyumba y'omukulu amanyiddwa nga Mungi sikyo saizi eri kulambiro kira ne Mungi yazimba mu kyalo naye ennyumba ye yakabi atamanyi mu nyumba ya Mungi genda olaba oluyimba lwe bayita bintwala yalushutingira mu nyumba ye ewaka wenyini ne compound so Gravity Omutujju naye yavuddeyo n'akuba ku Bebe kulu ekibaati manyi Bebe kulu tanavayo by the official kulaga nyumba ye just atwagako bifaananyi apartments asinga zita apartments side za wali ekya bayitawo bata Lawrence Bekulu Chiwatule yazimba ennyumba Chiwatule yazimba apartments nenga nnungi munnange omanyi ku bintu bya maswaga kali ne Gravity yavuddeyo n'abalaga ennyumba ye era nga si ekayikaika munnanga yavuddeyo ne bakongratulating abayimbi bannyo bavuddeyo ne bamukongratulating okwadde omukulu KingSmith yavuddeyo ne mulanga amukongratulating Waiki Benda Boy Sotenda ne yavuddeyo n'amukongratulating ku haso ye era Gravity wano yavuddeyo n'agamba muno yo omuntu gwe yeegomba nnyo omukulu amanyiddwa ngaani Bobi Wine era yagambye Bobi Wine kanege like abejja ekisooka amwegomba Facebook kale amwegomba Twitter kale amwegomba music kale amwegomba inspiration kale dress kale ne everything kale ne Gravity alina comedy bannange era yagambye yalina n'omukulu gwe yawoniza yabadde nga amwogerako ebigambo yagambye omukulu Miles Amit ajja muslapinga ajjamu kuba slap kasava ina yayogeza ku nyumba ye nenga lwaki sikulaga ku bifaananyi bya Gravity Omutujju ono n'embeera gye yataddewo ate ey'amaanyi ennyo ndowooza omwaka guno Gravity yakavayo okulaga ennyumba sikyo bukyanga omwaka guno gutandika katulinza ani omulala azimba Palaso ali mu kuzimba Palaso akuba muziki ne Palaso lwetukwotera ennyimba yatandise tutiisaamu omwaka guno Palaso kimanyi nago ayinza ogwetikka yasooka n'atukuba wati n'atukuba malamu sikyo omwaka nga guggwako guli n'ata akayimba what is money n'ata ani oyo ate atadde akayimba bakayita nalonda nemmala naye nalonda nemmala is a big hit Lawrence wakawuliddeko big jam big hit okitegedde ate Gravity Omutujju alina akayimba kibaire kamala okujjukira Gravity Omutujju alina akayimba kiri wansi eyo ekiri munda eyo muntu wa wansi ono gotulugunya era muntu wa wansi ebifaananyi yabijjayo nawe natya muno Gravity naye atyamu 7 naye simanyi Gravity asooka okutya ebifaananyi n'abijjayo but anyways Gravity Omutujju congratulations my brother let me hope muno ekintu kino kikonzeemu nnyo abasinga adde bagamba Gravity eri project gye yatugamba girata non-violent youth yavuddemu akasente simanya biki ne ŋŋamba nedda
Gravity abadde ayimba, Gravity emu ku bayimba badde bakyasinga okuba ebivulwa ne Kampala nga tebannaggalawo nga tunagenda mu COVID-19. So kakutuuseko ennyumba ya Gravity Omutujju ogirabeko small time naye nga ennyumba matiri bona nnyo naye kyasinza okunkuba ine kiri ekintu kiri ekyabazungu kye beesuubiramu ekyatadde wali ku shed ngenda kigula nkiteeka ewange nateekawo bino ebyemiguwa kati ngenda kuteekawo ekyo kiringa ng'ekyo ekipooti kyemanyi naye ngenda gamba baggalirewo bakinkolere si Lawrence basobola okukikola ekyewuuba kale abaggalirewo ndowooza obubaka bubatuuseko munkolere ekintu ekyo ate mbeere nga nange neewuubamuko nga Gravity nkiteeka ewange awo ku shed neewuubengamu. So ekyo kiri katugende wa Gravity Omutujju then tukoma tugende maaso namuli amanyi nnyo tugenda kuba tumaliriza ne story ya mwana muwala amanyiddwa nga full figure n'otalo Ashbakato kyoyinza okukola kikimu subscribe tugende maaso.